anatwe gana buli goyabba nza nega no lokuba nti abira mu kamera na yensi ubira ne mukama akimanyi bulungi nti banywa yansiba omuntu omulala amanyi nti banywa yansiba abantu nga basatu atabatajja kuvaayo kuleteka mawulire Pastor Bujingo kubanga go yawayiriza nti yamuwa milioni 10 nga yamuwa milioni 3 atenga nzi yangamba Pastor Bujingo wa milioni 2 chokanga omusajja yasaba milioni 10 nga wajja kola ti Bujingo Bujingo nga agenda kujja omuyimbi kisawe nga oli mulokole ye yali excited nga iyo show mu butufu ajewulira era yali atusuubiza abantu emitwalo 3 Bujingo nga atusuubiza okututundira okutuwa office ticket we zigenda okutundibwa nga agenda tuwa power play pakomu show ya mwezi mulamba paka ku show kati package enzo balunye byangala opule nga yali na TV obanga akenda ka ku TV ne radio byonna byakolanga internet online byonna byakola nabira manga updates zonna kati bwa muwa yebo yagenda yo nganza nga milioni ya 2 ngere mwa tugenda kusoka tumwe ko milioni 10 mera simu wanga nkoze eki nganzize kubanga nalindi mukubonzija ne TV endala bwe kyali nga buli emu mugamba esabye omusanvu mbagamba muwe baweko either nya esabye etano mbagamba baweko satu kitegeera kati zo na sente zaakola ki zamuweebwa kati wali ekituzuku santi abbye wali yali amanyizo nabya nnimbye bwenzija sente ngenda zimu kwasa kati ntuuka utandika okola meetings obulango bujinga busala abujjako twebuuza waayi wakabeerako wiiki ezo bbiri ngaawo nkwatagana na Isaac Luchi ng'agamba no even 10 million zewamuwa nyingi nnyo ku kivulu ekya chari Isaac alemerako Luchi ng'amugamba nedda tuli balokole kino kirina okuggwa nga bakubira balunywa Pasta yeyamukubira beyamukwataga ye balunywa teyasooka mukwata ng'addamu nga balunywa yeyakuba nga mugamba ndi wana abantu bo kaakati kiki ekigenda maaso koye nti abo twale maganiddwa ekintu bintu byalina bivudde mu kompasita nti kaakati contract njize waabwe nti ye nga Isaac agamba kale balunywa nze nkubuuza mwategeranga na sente mmeka ne Bujingo awo yasooka n'asirikiriramu wama n'agamba wakamu wakanamga kale zo zireke wakamu wako sente mmeka koye milioni 3 awe natumbukira ne nkaaba ne mmanya buli kimu kyonna kifu mwere nyini kubanga mwe mumbuuza ebintu bye nali naleka emabega ate munnange omuntu obanga wafunako ekiwundu kyo tekikolaki tekibeerawo olaba nkovu bwogisitakulako bwoti ng'eddamu ekiwundu onokulwaliwo olabikidde mumawulire nga olina obutakkaanya ne promota omu amanyikiddwa nga balunywa bujja uti era buvaawa oyo promota waaki nammwe nze munsobeayeeyita kale yeeyita promota ya olwokuba nti nayogerako munnange bambuuza nange nenjogera oba sente zange yazinsasula nange nga tazinsasulanga nenjogera byenjogera nenaavaayo n'atandika okulimba byonna bye yalimba kati kyekyo okumusiga nokuba nti ofuna obutakkaanya buno nayo kuwa akasente kumusinkana ddi ne balunywa balunywa namufuna through her his girlfriend mukyalo yabeera Denmark gwe nali njogerako naye nga muganja okutegeka ekivulu e Uganda nangamba ninapo obutegesa omulungi nange atera okukola ki kuntegekera kamukubireko wajja kutegekera kati nakubira balunywa ntukwatagana banywa nakola sipiidi buli kimu kyonna naye nga bukiyakola nga kyali kyabulimba ngaatuweereza misiiti ezitaliiyo bayazijjanga ku nasant kakati nsasudde erugogo ate kinga teziriiyo mwaka kyogo 2019 kivulu kyali lugogo kyali baali bakita bate kivulu baali bakita my tomorrow olwokuba nti omuyimbi yali agenda okuyimba yayimba oluyimba my tomorrow ono omwami gwe bayita David Yeken omu Nigeria naye nga kyali kya charity ya down syndrome so interest fee yali mmeka gyali emitwalo 2.5 so ye yali main promota yeye yatwala omulimu ogwo n'ansuubiza ettaka ensi n'eggulu nemmanya nti ajja kikola kubanga balunanga ye yakutadde mu ddagala otuliramu ddala bulungi amanyi okunyonnyola n'okkiriza ate n'akukolera n'ebiri feki because toli ku ground era nabyo n'obukkiriza so obuzibu buvaawa ng'ekibulo ekyo kiwedde obuzibu buvaawa ate bwe kiba kiwedde yandya
buli kyo nnache namuteka mu center akole promotion zona yazilia ati natani ko kwesiba ku bantu abamu nti naba wa center ngataba wanga center niye gana simuwanga ku center olokuba na yisanga center mu muntu omulala kitegeera ate nga zizo na yisa muntu omulala sizezoka naye mwenyine ninaze nakola zengamu wanga yo muntu ni bien nakola kuibale kuibazi bien nakola nze nteka mu center kuibale ati byonna byonna ne nibibanga it's money. So avayo mu interviews yakoze ku TV ezimwa ku kutwejemu akwegana gamba takumanya olimo yali takutte guguli mano kulimba kamo yitiro musya mwami wa South Africa aloza natwegana fena anatwegana buli gwe yabba nza nega nuko kubanti abera mu camera na yensu bila ne mukama akimanyi bulungi nyo ntibanywa yanziba omuntu omulala amanyi ntibanywa yanziba abantu nga basatu atabatajja kuvaayo kuleteka mawulire Pastor Bujingo kubanga gwe yawaayiriza nti yamuwa miliyoni kumi nga yamuwa miliyoni satu ate nga nze yangamba Pastor Bujingo wa miliyoni abiri kyokka ng'omusajja yasaba miliyoni kumi nga olajja kukola ki Bujingo? Bujingo ng'agenda kujja omuyimbi kisawe kuba oli mulokole ye yali excited nga eyo sho mu butuufu ajeewulira era yali atusuubiza abantu emitwalo esatu Bujingo ng'asuubiza okututundira okutuwa office ticket wezigenda okutundibwa ng'agenda tuwa power play paka ya mwezi mulamba paka ku show kati package enzo balumye byangaba nga yali na TV obanga agenda ku TV ne radio byonna byakolanga internet online byonna byakola nabiraba nga updates zonna zonna kati bwamuwa ye bwe yagenda yo nganza nga miliyoni abiri nga nga tugenda kusooka tumuweko miliyoni kumi ekkumi nera zimuwanga nkoze ki nga nzize kubanga nali ndi mukubo nzija ne TV endala bwe kyali nga buli emu mugamba esabye omusanvu mbagamba baweeko either nnya esabye etaano mbagamba baweeko ssatu kitegeera kati zonna ssente zaakola ki zaamuweebwa kati waali ekituzuukusa nti abbye wali yali amanyi zonna byannimbye bwe nzija ssente ngenda zimukwasa kati ntuuka utandika okukola meetings obulango Bujingo abusala abujjako twebuuza waayi wakabeerako weeks ezo bbiri ngaawo nkwatagana na Isaac Luchi Luchi ng'agamba no even 10 million zewamuwa nyingi nnyo ku kivulu ekya charity ng'ate mulokole tusituke tugendeyo ffe tumumanyi miliyoni kumi baazimukwasa wabula banji ya kumi natugamba balunywa balunywa yatusookayo ndowooza nga yegayirira pasta aleme muyiwayo ng'atulimba kwolwo olunaku lwe twagali tugendayo ffenna nga tulema obutagendayo kati Isaac ng'agamba ono alwasa agalowooza simanyi bayaayi tugenda gendayo ffekka nga tukubira pasta nga tugenda kati bwe twatuuka Isaac yajja late ffe twasookayo nze mukwano gwange nga bwe twali ku ttiimu eyali etambuza ekivulu nga pasita mulaga kafulaya nga mugamba ono omumanyi gwaggyeeko obulamu pasita nga musasula emmiyoni zange musanvu zemmandya buli kimu kyonna kibeere mu nteeko nga muga pasita obanja mmeka no wasaba mmeka awamu ng'agamba ebyo senga muze ne balunywa ye yandibikoze ki bwe nandibyogedde naye gwe manya nimmanja miliyoni musanvu nga muga naye nze nsasula ng'agamba nti ekivulu balunywa yakireeta wano nti kikye kati nga pasita ga gwegenda oleete miliyoni zange musanvu buli kimu tuba tugenda ofuluma Isaac n'ayingira bw'ayingira n'agamba no pasita ndi wano omukyalo ono bamubbye nnyo tumalirize ensonga ze pasita ng'agamba Bujingo nti ng'anyiiga ng'agamba Isaac Luchi naawe oli business man lwaki oyingirya business bwe bityo nga Isaac alemerako Luchi ng'amugamba nedda tuli balokole kino kirina okuggwa nga bakubira balunywa pasita yeyamukubira beyamukwataga ye balunywa teyasooka mukwata ng'addamu nga balunywa yaakuba ng'amugamba ndi wa n'abantu bo kaakati kiki ekigenda maaso ko ye nti abo twalemaganiddwa ekintu bintu byalina bivudde muko pasita nti kaakati contract njize waabwe nti ye nga Isaac agamba kale balunywa nze nkubuuza mwategeranga na ssente mmeka ne Bujingo awo yasooka n'asirikiriramu wama n'agamba wakamuwakanamuga kale ezo zireke wakamuwako ssente mmeka koye miliyoni ssatu awe natumbukira nenkaaba ne mmanya buli kimu kyonna kifu nga bamujja ku ssimu yali apalapalanya
na pasta agamba nti kasita owonyezza endala kasita kino ekyaleero kikuwonyezza endala munnange nga nkaaba amaziga nga pasita atusabira nga tufuluma ngende kunoonya ssente ngaolwo buli kimu kyonna nina okukiddamu yaŋŋamba ekisaawe yakisasula miliyoni 22 ng'ekisaawe ate yamala kuva Germany n'alyoka asasula miliyoni 10 zokka ate ng'ekisaawe bakibanja miliyoni endala 2 kati olwo mugamba ate wagamba miliyoni 22 nti wali olowooza kyaŋŋamba wali olowooza kya kitange ne mugamba nze nakutuma ku ki ku Serena no Serena ya nakutuma ku Serena saakugambako lugogo gwe mwenyini gwe wadduka emisinde n'ojja n'otumatiza nti osasudde lugogo sente zonna n'otuweza ne risiiti eza sente zonna za miliyoni 22 kati ate zaavaawo ezo risiiti omumanyi omuyaaye tasindika ombeera eno okufunzafunzamu kyaggweerawa mateeka kyatambulirayo twagenda genda ku poliisi namuwaabira ekatwe naye okutuukayo nga bali bantu be egamba balunywa tosobola musiba poliisi yagyetooloola dda abo bemutandikiramu abo bebaani oba bapoliisi simanyi abo bonna naye omuntu eyanyamba ye RPC wakuba ye RPC namulala oluvannyuma gwe nalina okutuukirako naye nankwasa abamuddirira yali taliiwo mpozi gye ŋŋenzere bafere banne babalunywa naye oluvannyuma nkwana nanyamba bwe naddayo bwe baabayita baali banneegaana nga sibangu nti saaba wana ku sente za investigation ngenda okulaba nga balina wakkirira ava gye bali awo nga mugamba RPC omusajja yawuuyo nga bamuyita nga bano banneeganyira RPC yabagamba lwiri yabajjako fayiro saawa eyo nagamba mukimanyi nti omukyala ono asobola obona ono asobola okola poliisi mujondo ono omusajja yanyiiga nga neka balinywa kalyawo nga nako bakakaza kati nga bawa omusango bagukwasa omuntu omulala omukyala nali mbuzaayo 3 days okuddayo kati ng'omukyala nga bamugambye ateke fayiro eyo egende mu kkooti kati nga sisobola kulinda kkooti kuba nali nga I've overstayed like two months nga nakabeerawo 2.5 months nenga omukyala fayiro gisigaze nzireyo e Germany we nadda tuprocedinge kati ate awo covid we yatandikira nesobola kudda omwaka gwonna kati we nakomyewo yes omanye ekintu bwe kigenda bugwawo naye olw'okuba munaye mujja ne mutakula enkovu bw'ogitakula esajjuka mangu kati okumbuuza n'enziramu ne mwogerako mu bigambo ebyo byayogera alaga olina omulala gw'oyisaamu sente yali yakwata sente zoyogera ekikulu he confirmed ezo gundi already copies gye ziri ku poliisi nazi printing out ne sente ezange zenamuwanga yeye everything is printed out kati ebyo abyegaana lwa kamera kubanga amanyi si buli muntu yenna nti agenda kwogera nange balunywani gwateegana bonna babbi abeegaana obaliramu sente zonna zewateekamu nezobanja balunywa zimu sente meka nyingi ate nze sigamba nti nno zekka zennamuwa wabula zeyanfiiriza ne after kubanga ebintu nabiddamu ddabu baddamu osasula buto yes buli kimu nakiddangamu so saawa zino nga amateeka weegali tomanyi obonaagagendamu amawulire weegali olunaku lwaleero ki ekiddako ekiddako ye bwansokoola ennyo nja kuddamu mbituse bulungi nnyo kubanga butyanga nzija nze nastopi nga fayiro ogenda mu kkooti nsobola okukiddamu neŋŋenda neŋŋamba tugende mu kkooti ye nga bw'ayagala kkooti yamanyi asobola okwogera n'okwegaana naye nja kusooka muleke yeegaane ndyoke nzijeyo puruufu zonna ne odiyozi zonna abantu balowooza nti mumbeera eno kasemba balowooza mumbeera eno wabaawukaana wayinza okuba mwalina entegeragana ey'enjawulo gwe ne balunywa oba ey'omukwano ate nemutuka nemusika omuguwa balunywa temubanko na mukwano na balunywa nze mwenyini sobola kukwayiriza muntu balunywa tankwanangako kubanga yali ayagala girlfriend wange ate bwe yatuuka wano ne bwe natuuka wano ate nayagala ne girlfriend wange owookubiri kakati nze sirina wenyingirira mu kifaananyi kyakwagala n'abalunywa sirina kye mufiiriza sirina kye ŋŋamba nti kino wabula ssente zange kyekyo kyokka era abo ababirowooza mbe omukwano gwegosa kati olaba n'abantu bamu nabawulidde nga bagamba mbe olw'okuba yawasiza kati omukyala yamufunye abaddewo simanyi nze najja tannawasa ne musisinkana eggulu nga
numuchala simani byabufumbo nti oba aina yo nokwanjula kakati atebinkwataganira okkanguanti kakati navuddeyo ne gundi gye nasooka interview okkola nga balumya tannawasa kubanga ndowooza oba nina TV gye naliko nebangamba walabe balina bagenda okuwasa n'okomawo nkomawo nina omusajja balumya mwagazaki nga nembwa temulya balumya nga bamutadde wali okujjako ngaomugaseko balumya promota akolegana ne babbalamu naye bweokasimba wali kaberanganga oba bakaba ke bakaza n'ebisanja kati nga kundwaki mbeera ntuuka ku ssali nonze njagala ssente zange bwana nyigirize nnyo nja kugenda mujja kudda gye ndi nve ku e paka ku zedi kubanga nina lyendeka nayo nja kuva ku e paka ku zedi ate simukolerako linnya kuba atalina linnya musinze erinnya okujjako bwe baba bamunoonyeza abalunywa bamufunira mu balala okujjako ng'otaddeko promota Okay, tukuyanziza nnyo ayimukuba.